Ono awandiise n'agamba bannange nze I am really feeling down. Everything is stuck this yanfa. Kyenyinza okugamba waliwo embeera weetuuka ng'eri bw'etyo. Tukola emirimu gye tukola naye mwana gwe si byangu. Bibero ogenda n'otuzaawo bizinensi gy'otuzizaawo naye nga batunudde bangi, gundi yanyingirira mu bizinensi yange so weerwanako naaba ku ddagala oba okitegeera. Bangi abagolerako erinnya ly'obubi. Sazaamu byonna bye boogera. Waba osobola okusaba kw'otadde naabako okitegeera munnange, naabako kyonna ky'osobodde. Okubeera mwetango ng'obufunye bufune, okabeera kattaddoko akabunjira ng'okafunye kateekemu, funayo ku munnyo teekamukko, funayo ku obuyinja busatu teekamukko, funayo ku buvu teekamukko nga tolijja mu sibiri direct noba nga olijja wabweru muteekamukko. Okitegeera munnange bisobola okuyambako bali balifuusa eddagala naaba weeyambule. Bino ebintu naye bagamba dda naye munaye buli omu bwembako komenti y'omuntu wonna wonna wenjigwiridde oba budde ekyo oba budde ki ndeekyo omala okufunamu ekyokuyiga ali mu mbeera bw'ekyo kubanga tulina ebizibu oluusi ebifaanagana. Abula oyinza okubeera oli awo ogenda okukulira bannange ate ekyono nga kikambwe nze mbadde nkaaba kino towulira ng'owulira okooye ate abeeranako mu mbeera eyo mukwano gwagamba nti naye yali abaddeko mu mbeera eyo bw'etyo amanyi kyekitegeeza. Buli kimu owulira nga kigaanyi, si mulimu si laavu, byonna nga biyitwa talidda, si mikwano, bonna nga bagwesambye. So naaba nga weeyambulula ennaku zino bintu byakikosoka ne weeyonjola eri amaanyi g'obutonde, teekamu emikono gyo kamerako wansi, sabako bitukuzibwe bisobola okuyamba okujja mu mbeera gy'olimu. Naaba okunaaba kozesa obudde obw'ekiro ssaawa nga 6 ez'ekiro 6-7 eyo empewo eyo okunta etwala bingi kuba tuli mu nkuba etonnyatonnyayo obufunye ku meza gagulukuta nagwo oyongeramukko n'oyiwamukko nabwo okitegeera. Naye tuba tusobola okwatawo kakiringa kasanakirako ekidomola n'oyiwamukko n'otuluso luno n'owanamu emirundi 2 eddagala liba liweze. Kisobola okukuyamba okukuggyako embeera gy'olimu kasooba ng'olaamiriza n'akamwako. Weeyiira amazzi tonaabisa sabbuuni. Nti nze Semmamba Elifaazi kuba n'olunaku olwaleero naaba nga neeyambululako buli kimu ekyateekebwako ku linnya lyange. Wabaawo omuntu gwe mmanyi oba gwe simanyi adda ku linnya lyange n'alyogerako ebibi, okuva olunaku olwaleero byonna mbisazizzaamu era mbyeyambuludde. So olambiriza buli kimu ky'oyagala. Naaba nga neeyambululako obutakola, naaba nga neeyambululako obutafuna, naaba nga neeyambululako obutaganja, naaba nga neeyambululako omudibo, naaba nga neeyambululako enfuuyirizi, amaaso amabi, eddogo, ebisiraani, ebidandi, ebyokoola. Osobola n'okufunayoko ebinusu 2 n'obisuulamu oba okitegeera n'okwatako kimu n'okikasuka emabega n'ogamba byonna ebyo baba bamponga misambwa oba mizimu oba mayembe byonna mbisasudde. So kisuula emabega n'ogamba baba bamponga mayembe oba mu biki byonna okuva olunaku olwaleero mbasasudde. Kwata ekinusu ekyali ekirungi kikasuka emaaso, olaamiriza buli kimu ekirungi ky'oyagala. Era okuva n'olunaku olwaleero nyenunudde, njagala nkole nfune nganje oba okitegeera na buli kirungi kyonna ky'oyagala. Bannaye kyenyinza okugamba omayiriza, oyinza okugamba nkozese ki? Nkozese kataasa, osobola okugulayo akataasa nga bwali akataasa kataasa ebizibu noonaabisaako. So mbeera yakyuka, amannya gaffe gatambula buli wamu, bagamanyi, bifaananyi byaffe biri buli wamu. So
bantu bakozesa ebintu ebyo okwogerera ku mannya gaffe ebibi okozeewo ki okulaba ng'ojjawo embeera eyo ojja ntambye ssemuto bino byenjogera ndowooza bajja mu inbox yange ntera obawa voice note ey'eddakiika ettaano era ndowooza yeeno buli kimu nongera okukinnyonnyola so kansuubire oba ofunyemu ekyokuyiga osobola okukikola n'okiweerezaako ne munno n'akozesaako ate nkola kusinga ogendewo omusawo omuganda yonna yogy'ogenza bakusindisigerayo okutiikya okulala okufaayo ne bakubba 2,3 weefeeko wonna wooli osobola okukola kyosobola okukola gwe nga gwe kyolabye okole olabe kinaaba kitya tula omwaka obeere muwanguzi akirisiti ofunyemu ekyokuyiga ne munno omuweeko vidiyo giraikinge siba bulungi kankwerekeze leero mpumule ku ssimu